Yes, kuprojen media ate mwatubo abafamire eyo mukulu sam kuteesa ate chadachi bavuddeyo ne batangaza ku nsonga ezisaturatinga ku social media nti ate kitaabwe ali mu mbeera mbi oba omuntu waabwe naye nga bo ekituufu bakimanyi bwino eyazuse onako olegulo yalaze nti ebbanga lyonna omukulu atwala ate most activities olusa bamba gamba yennyini ekisaawe ky'ennyonyi ate mutu ekyentebe international airport mbu omusimbi oguvaayo ate mutu yaguyinamu omukono yadde ate waliwo n'abachina mu mbeera eyo bavuddeyo ne batukakasa ne bagamba nti omukulu ono ali asigaddeko kikuba mukono naye embeera ye eyo mbi nnyo nnyo nga bw'okiwulira kyova olaba amaze emyezi egiwererako ddala nga mu public ta appearinga balina gye bamudduseeyo gye batagala ku disclosinga gye bamukweka asobole okuba ng'afuna obujjanjabi naye nga embeera yo tennatereera kw'otadde ye n'omukulu omu amanyiddwa nga Moses Ali naye embeera ye ate ekaabya amaziga oba eyungula ezziga eri abafamire naye abafamire yono mukyala muhoozi oba taata azaala mukyala muhoozi Charlotte bavudde ne bagamba nti ekituufu kiri nti omuntu waabwe atali bulungi naye essaawa yonna babirivinga agenda kutereera era atereere bulungi abatandise okugatambuza naddala aba opposition nti ate yakutuse si bituufu bo ne bagamba nti bali mu kusabirira mutonzi omuntu waabwe atereere bulungi nnyo y'ensonga gye tukuleetedde wano ku project media na inga buliomo aina ochilo zako ingo chali mugwanga area Uganda bobiwa india bagamba moveyo mwerwaneko abamo nebalo zanti olokuba bali mu government bote chituke wabwe kati yesawa baloze kuchokubanga healthy facilities mugwanga area Uganda zo ziri bubi mpaka kati progen media